mwagala okubanga atera mulaba Joy Life. Onayo musinzira okubanga mulaba maana bali mu Uganda n'abatulaba musinzira outside Uganda. Thank you so much for always watching my content. My name is Richard Derua. I'm the content creator on this platform. So mwena mwena ababeerewo nga mulaba maani, thank you so much for watching. Muli bakabinya ate na mwaba watches olunaku olwaleero. All you have to do is very simple, subscribe and click on that bell, because whenever we have something new, you definitely be getting a notification that something new has actually been uploaded. Era n'ogenda maaso n'okwenjoyinga. So today mbani results, it is a brand new month. Lunaku lwa lunaku z'omwezi liri omu, tuli mwezi gwa musanvu, tuli makati ga mwaka, ya tukyagenda maaso n'okutwaza. So ekisookera ddala, make sure that you have a mask, sanitize, osobola okubanga atira obulamu obukumanga listed. Naye lunaku olwaleero, there's something very simple I really want to talk about. Of course, government yavayo neyiseteeka negamba nti omusolo mu ggwanga ogwa OTT bagenda kubanga bagujjawo as of 1 July 2021. Kyaddirira olwokuba nti abantu baasalawo okubanga tebakozesa OTT nebagenda nebatandika okukozesa VPN. So gavumenti negamba egenda kutaxinga directly onto your data. Kitegeeza every data gw'otekako mutaxinga ko 12% gavumenti nebitwalanga omusolo. But I really wanted to give you a simple facts about this. One, Uganda ina population y'abantu millions nga 47. Yeah, it has a population of millions 47 as of June 30th 2021. So kitegeeza nti abantu tuli millions 47. Naye millions 47 abantu abali connected abalina amasimu bali millions 28 abantu abalina amasimu asobola okubanga ateekako data anaagira bali millions 28. Naye kwaba abantu millions 28 abantu abakozesa internet mu Uganda bali millions 12. Yeah, abantu abakozesa internet bali millions 12 as of January 2021. So kati kitegeeza ki nti baba abantu abakozesa internet bali millions 12. Kitegeeza nti okuva mwaka gwa January, okuva mwaka gwa 2020 to January 2021, Uganda yafuna an increase of 1.5 million internet users. Wali amabega bali millions 11 naika kati one, of course, because of actually zali millions 10 on something, but during this time of the lockdown hii kutwali mu COVID abantu abakozesa internet nebiyongera ku 1.5 million people kutwatukira mwezi gwa January gwa mwaka guno. Kane kitegeeza nti population hiyo abantu abeyongeddeko nebabiranga ba counting wa 25% of the population wabakozesa internet in Uganda. Na ye interest yesingira ddala kubeera mu social media. By the way, government ez'enjawulo ziteekateekako emisolo egyo. One, zitagetinga big companies like Google, Facebook, Amazon, Uber ne platforms endala, because zisinga abantu zibasinga okukozesaako internet. Nti kizibu nnyo muntu akozesa internet kubanga takozesa Google, kizibu nnyo akozesa internet kubanga takozesa Facebook, kizibu nnyo akozesa internet kubanga takozesa Gmail, kizibu nnyo kubanga takozesa YouTube ne platform ne mikutu emirala. So government zitekako emisolo bwe gityo okubanga batagetinga companies nga bwe zityo. Naye kati bwe tugenda ku internet, internet mu Uganda, bwe tugenda ku social media, as of January 2021 abantu abawera ddala millions 3 mwemitwalo 4 bibakozesa internet, bibakozesa social media. Social media ntegeza Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp ne platforms ezindala where people socialize. So as of January 2021 abantu abawera ddala millions 3 mwemitwalo 4 bibakozesa social media mu Uganda. But of course, government yavayo newera Facebook, atenga okusinziira ku research alaga nti Facebook yesinga okubanga ekozesebwa bannayuganda ennyo. It is the most used social media platform in Uganda, because wotunuya research bagamba nti social media yokayoka, Facebook yokayoka erina abantu millions 3,223,000 Facebook erina abantu bagikozesa mu Uganda millions 3,223,000 okitegeera. Kati kitegeeza nti abasajja abasinga okukozesa nga bali 59.2%. Abasajja abasinga okukozesa, then ni kuddako abakyala abali 40.8% mu Uganda. Then
Twitter, Instagram, nezozi chali yao ntono tono. Dhonga abavubuke da stili vacha sinzo kwa social media handles zino. Basi population in singa wali between the age of 25 to 35 or to 40 liwa kwa zesenyo social media. Katichibuzo chini nti social media taxono kwa ata deko. Inengeri muna Uganda alieyo agenda mukosa wata agenda mukosa. Chiri nti, nti agenda mukosa, watch musamvu, ninga atawa kwesa internet. They are just 12 millions, simply because internet is quite expensive. So ngojeko kwela internet ili expensive, ate kati government, yonge deko okubange teka ko msolo, gotui okwa 12% of your data. Kati chini chitegeza, one, government ya gamba bantu wabirenga basomera, abana basomera ku online, abantu business, bakola watu ko e-commerce, e-banking, abayimbi baba gamba bakole online concerts, nabala labanji nyo gundi. Umuntu wabira wano na akola e-learning in the United States. Umuntu wabira wano na transactinga business from US or China or anywhere business ni wajireta wano. So kati echo kuongira kwa msoro, chigenda kosa abasubuzi, wachigenda kosa wana Uganda kubaneda. Echitufu chiri ni chigenda bakosa. Kwanga utunile nsinga France, nsinga Italy. Yes, baino msoro guno, nekati msoro ogwa Italy. Guli 3%. Maybe kati abagenda genda ke wala biba Czech Republic bango gwa guli ku 7%. Na yo gwa Uganda it is 12%. Atiche chibuzo nje chikulekedde gwa aliye alaba otegere where we are heading. The government erumirwa omuntu na dala kwesa internet obaneda che chiba chirino kolewa. So zendo wozanti government omusoro guno guyalese gwinzo okwongera okukendeza nkozesa y'abantu ya internet mu Uganda. Ya abantu bangi nyo business zinzo okulema okuddukanyizibwa online olwokuba ngebi bigenda maso. So I just wanted to give you some facts about that. I hope you guys have enjoyed it. Subscribe, share, like, comment, and berango tegere bigenda maso. I appreciate every one of you. Mwena mwena babirenga mulaba every time we have a video, like I said, subscribe and click on that bell, because whenever I have something new that you've uploaded, you definitely get a notification that something new has been uploaded. I appreciate you. Mwebale kulaba mwambale mask mwekume nga mwebalamu. See you next time. I'm out.